Kulajo tuwa kede enoguru abamu kufe abarane tudako neba genzo kuziba fenanga tuli wano kuba tuwa wadeo ne concert ya charenga extra eguru na ye bagenzo kuungera HFO nechisari wako polisi abakulu mpolisi nebatandiko kusara yu bana nebawamba nebimu kubiuma ebya badeo nebagamba shote genda kuberao bafu nyebira giro okuva gye bayise abavu ne bagana sho yafa okubeerawo. Kyatukoze n'obubi kuba abantu bangi nnyo sifefeka naye abantu betukola nabo bangi abatunda ebyokulya, abatunda zi t-shirts, abakola ku byuma ne bannaffe bangi betukola nabo bale emirimu gyabwe gyalinyiddwamu naffe emirimu gyaffe negirinyibwamu naye yebadde enkola ya poliisi oba ya gavumenti eno nga bayambisa poliisi okulinnyirira eddembe ly'abantu. Tuli ante dembe lyaffe ligenze maso n'okulinnyirirwa sigo mulundi ogusoose n'effe tetuli beetegefu kugwamu maanyi tujagena maso nga tukozesa amateeka okulwanira eddembe lyaffe litumanyi tetulina. Tewali kye tutaakola wiiki esatu eziise twawandikira poliisi ne tuwa kopi offices zonna zonna ng'era etteeka lya Public Order Management Act bwe litwetaagisa. So twakola buli kye twali tulina okukola mu mateeka naye yo poliisi yasazeewo jesu kujja kulinyagere mu mirimu gyaffe ate tebanyonyodde lwaki kyo bagistopinze n'abaana baade bagezaako okukwata ebifaananyi ku kamera nabo babatiisatiisa bakwata. Abayimiriza ebivvulu bino tebayimiriza byange nga muntu bayimiriza ebivvulu byaffe ffenna kuba ffenna b'olaba wano gwe mulimu gwe gumu gwe tukola gwa kuyimba gwa kusanyusa bantu ate sifeka naye nga bwe nkugambye abavuga emmotoka abakola mu byuma abatunda emmere n'abakola bizinesi zaabwe ez'enjawulo bangi nnyo buli otubeera n'ekivulu abantu abasukka mu bibiri babeera ku mulimu era buli bwe batulemesa okukola baba balemeseza abantu abasukka mu bibiri okola emirimu gyabwe. Ekyo nno nze ndowooza gavumenti ekikola olw'okutya batya nnyo abantu okwatagana ate bamanyi mu kiso zaffe tubulira abantu amazima agonna amazima agaba kwekeddwa okumala ebbanga ddene balina obweraliikirivu bamanyi nti obubaka bwe tuwa abantu bubaka bwennyini abantu bwe beetaaga nebo bakozesa lyanyi ne bamenya amateeka ate nga ge tubasasula okuuma. Obumenyi bw'amateeka bwe bubeera awantu awamu tetusobola kugamba nti katugenda kutandika kutambulira mu mbeera ya bumenyi bw'amateeka gavumenti yo bwe beesazeewo okumenya amateeka ffe ng'abannansi tumanyi nti amateeka galiwo okukuuma ffe na kuyamba ffe so tujja kumakinga shuwa ffe tuwongera amaaso otambulira amateeka n'okudimandinga oba okubanja ekyennyini kye tusaanidde kubanga kyawandikibwa mu tteeka era tumanyi nti oluvannyuma lwa byonna ng'okunyigirizibwa kuno kuwedde amateeka gajja kukola. Tugenda kutuulamu ne ttiimu tusalewo ekyokuzaako era tukirangirire. Is that this is expected in every dictatorship. People are expected to be oppressed because every winding up dictatorship, you know, unleashes its worst towards its exit. But I'm calling upon you to be vigilant, to be strong, and to always remember that freedom is around the corner. People power, our power. Our power, people power. Muluganda. Njagala okujukiza bannayuganda bonna nti kino kiremeba egulatama kiremeba tisatisa buli bukulembeze obunyigiriza abantu bwe buba nga butuusiza ekiseera kyabo okufuluma balwana nnyo era bakola ebikolobero bingi nnyonyonyo amini bwe yali anatera ogenda yakola ebikolobero bingi ku bannayuganda oboti bwe yali anatera ogenda yakola ebikolobero bingi ku bannayuganda ne Museveni mulaba nga anatera ogenda akoze ebikolobero bingi ku bannayuganda afubye nnyonyonyo kola n'ebyo ebiendinze apo nga bimuswaza naye mwe temugwamu maanyi enensi yaffe tetulina gye tugenda kubeera walala okujjako wano tulina okulemerako lazima oluvannyuma lwa byonna tugenda kuwangula kubanga people power our power people power.